Badde ku muggalo omukulembeze eggwanga wabadde ng'atagulula ku muggalo abali mu mulimu gw'entambula ey'olukale abadde nga balagira kusaabaza kitundu ku muwendo gw'abantu ogw'ekigere ebitundu 5 ku buli 10 okutuusa olunaku lw'eggulo bwe yabalagidde okujjuza ebidduka kyokka n'abateekako obukwakkulizo oba okunyweza ebiragiro bya COVID-19 ssaako okubeera abagemi wamu n'abasaabaze be batwala. The transport sector, which has been operating at 50%, will be opened fully but with the necessary SOPs, such as the wearing of masks, toyingiranga motoka y'abantu bonna tuyambadde akantu kano. Wabula wadde ng'ekiragiro kino kyabadde kirina kutandikirawo, abagoba b'ebidduka bangi batidde okukiteeka mu nkola, nga batya okukwatibwa poliisi y'ebidduka ku nguudo nti eyinza okubeefuulira. Ne masiki batukwata. Omuntu olwo omugamba nti tuulewo okubira masiki, tasobola kutuula. Olw'ensonga ennaku tebanakola ki? Batugambye ennaku 10 zikyabula maaso. Katonza teka muntu awo n'abasirikale benyi tubatya otikke muka bagenda jiwo yaffe kenyi tukyalimu okutya nti bwe tunaabatisa abantu baffe 14 ku makubo bajja tukola ki kutusumbuwa. Pulezidenti byayogedde ndowooza ku 10 kuliko nga 2 abategedde kye yategeezezza. Nze mmanyi byatandikiddewo tulina ovuga abantu 3 ng'abantu bonna bageme nga dozi yonna eweddeyo. Naye ssebo kiba kizibu nnyo obuuza omusaabaze nti akapapula kukaliwa kebakugemerako kaadi eriwa ndi dozi yo yagwayo ate nebbula ly'abantu bantu batono. Bano baagala pulezidenti addemu abalungamye ku nsonga eno obanga ddala yabaggyeko muggalo kubanga bamu balowooza nti baakutandika okujjuza emmotoka mu kiseera ebivvulo ebbala ne kafiro ebinatandika okukola ze ssabbiiti 2 okuva ng'ennaku z'omwezi 10 amasomero lwe gagenda okuddamu. Ndowooza minisita aveeyo akirambulire bulungi naye nze ewange wali ku mukono tukyatwala abantu 2 naye kinzenze mu kutegeera kwange nze ng'omuntu ndowooza nti okujjako nga tumaze okugemesebwa ffenna tulyoke tuddemu tutwale 14. Tulinze omukulu addemu muzeeyaayo annyonnyole nga bwe yatugambye ennaku ze yatuwadde amale okuta abantu yonna tulabe kigenda mu maaso. Olw'okuba nti babadde baalagirwa kusaabaza kitundu kya mmotoka bangi kyabawaliriza okubisa mu bisale ng'olugendo lwe baali batwalira 14 lwafuuka lwakana n'okusobola okujja ensimbi zaabwe. Bangi ku bagoba ba takisi bategeeza nti ebisale bino tebagenda kubisa newankubadde nga bajja kujjuza emmotoka ng'ensonga gibawa yeyebbeeyi y'amafuta eyeekanamye kyokka kino bannaabo abamu bakiwakanya nga bagamba nti beetegefu okusala ku bisale. Fa abasaabaze tugenda kusigala nga twogera nabo mu lulimi olutuufu basigala nga batuwa ssente ziri ez'emabega kubanga amafuta gakyaliwa. Bbeeyi y'amafuta eri waggulu nnyo, so omuntu lwebadde omutwalira 12 bwezo ssente naye kale gasigala nga nusu ebya 5 oba nusu lutya 10 tunaezisente zino sigalawo ezo ndi oba 15 kuba amafuta ga bbeeyi nnyo tusooteesa nabo naye nga amafuta gakendedde naye nga gakyali waggulu so osigala nga weki naye nga tujja ssaalako akatonotono. Kati nga ffe mbaale palisa ndowooza olaba tubadde tutwalira 3 tugenda ssaalako ku lw'okuba abantu kati bagenda tuulaba 3. Rashid Sekindinga yakulira ekibiina kya batakisi Chief Federation of Uganda Taxi Operators ategeezezza nti omuwendo gw'abadereeva ogusinga gwamala dde okwegemesa bw'atyo n'asaba gavumenti okubakwasizaako ku basaabaze abayinza okwagala okulinnya ebidduka nga si bageme. Bannayuganda mubamanyi ki kyajja okukola? Jagenda ku NASAF ne kakaadi bw'onaamubuuza nti oli mugeme ng'akulaga kakaadi omuntu leka kwerimba ggwe mwennyini genda bakugeme kubanga eddagala luli tubadde tulaajana nti eddagala teririiwo. Olwaleero twakirabye nti eddagala weeriri. Ono era alabudde badereeva bonna abanaatikka ebidduka byabwe ne bijjula ate ne baagala okusigala ku bisale bye babadde basaabalizaako. Tebaayo ddereeva avuga bantu 14 n'asigala ng'akyabasolooza ssente zezimu z'abadde atwalira abantu 8 obuba bunyazi era abasaabaze bwe banaakwemulugunyaako ne tukutegeera amateeka gagenda kukuvunaana. Omukulembeze w'eggwanga era yagudde amabbaala n'ebivvulo n'ajjawo ne kafyu oluvannyuma lwa ssabbiiti 2 nga amasomero gaguddwa kyokka n'aleka ababoodabooda ku muggalo ate nga tebateekeddwa kusukka ssaawa emu ey'akawungeezi. Boodabooda zibannange mutusonyiwe ebyama bingi nsonga za boodabooda nyingi. Wabula abagoba ababoodabooda mu kwogerako nabo bakukulumidde omukulembeze w'eggwanga olw'engeri gy'atwalamu omulimu gwabwe ne bamusaba abaddiremu. Ogamba otya nti ebintu byonna byonna obitadde n'ota booda booda erwaza COVID kiki? Ffe okuvuga booda naffe tetwayagala. Kirabika aba booda booda by'ebyana abaana byakoze ki bye yatadde naye senga akuba owuwa kuba awumbawumba andibadde agamba nti oba mu ssaawa bwezi oba 5. Bano beebuuza wa gye bagenda okujja ensimbi ezinazzaayo abaana mu masomero bwe kiba nga bagenda kubeera mu mbeera ya dduka dduka n'abasirikale. Kubeera n'ebidongo oba yabitadde bikole paka ku makya
faba ino babu gaba gena mubidobu. Tebaja tamu tabigere. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Gambo Zee.